Abatuuze b'e Madudu abaagobwa ku ttaka okutudde essamba y'emmwanyi ya Kaweeri e Mubende bazina gunteese ng'abamu batandise n'okwewaana nga bagenda okusomesa abaana baabwe mu masomero ag'ebbeeyi singa abaddukanya kampuni y'emmwanyi babakwasa ensimbi zaabwe kkooti ze yalagidde baliyirirwe. Mu lukiiko lwe baatuuzizza mwe basinzidde ne bongera okwewuunya kye baayise ettima lya gavumenti mbu okubasindiikiriza ku ttaka n'erikwasa bamusigansimbi olwo bo ne basigala nga bayagga. Kkooti yasalawo omwezi oguwedde ti gavumenti yakola nsobi okumala gasindiikiriza abantu bano era n'eragira baliyirirwe obuwumbi bwa siringi za Uganda 37 kati ze beesunga. Omuddugavu ayinza okugenda mu bazungu naye n'atandika okubonyabonya bw'ati abazungu bayinza omukkiriza. Gavumenti kale twali badde bali badde batuliza ettaka lyaffe twaliwo mu kukyamu tatanafuna mubadde n'afa kati muto waffe munakwezera naye yakafumba bazi gwena n'okubonaabona naye se basinga baba batuwadde akasente ako fe abasigaddewo bamulekwa tudemu tugule ekibanja tuzimbe nafe tulaye nga tusobola okubeerawo obulungi. Yadde nga basanyufu bazibu bawera nti singa omuzungu nannyini nnimiro ya Kaweeri Coffee tabasasula mu bbanga lya mwezi gumu nga kkooti bwe yalagira ajja kufuna obuzibu kubanga naye yabaliisa nnyo akakanja. Ebyo ne bannaffe abataakola ki abatawandiikibwa yadde nga ne batawoza naffe abo tetugenda kumuyada olw'ekikumi baana kakati amubuuliza ati abaana abatawandiikibwa kyetuliko nti bw'oba oleeta amannya ag'abantu gwe bawegala bagabane omugabo guno tujja kukebera ku lupapula lwo. Mu mwaka ogwa 2021 gavumenti ng'eyita mu kitongole kyayo ekya Uganda Investment Authority yasengula abantu abasoba mu 600 okuva ku ttaka lya square meters 11.6 n'eriwa musigansimbi Omujamani Etienne Stein okusimbako emmwanyi. Abantu abali ku ttaka lino baawakanya engeri gavumenti yabagobamu ne beekubira enduulu mu kkooti enkulu mu Kampala era omusango ne bagusinga. Kkooti n'eragira Uganda Investment Authority wamu ne Kaweeri Coffee Plantation okusasula obuwumbi bwa siringi za Uganda 37 mu bbanga lya mwezi gumu gwokka.